olwensonga nti etangaza ebintu bingi. Olowooza kino kyalesewa maama wa radio byonna byonna furakasi gyayiseemu maama wa radio n'abalala abaamusigaza ng'abamulabirira ne baalabirira. Her reputation is in tatters. Because mama yalabisenga opportunist. Batono ngaffe abendowooza ng'eyange tuli batono. Abatunula ne tulaba nga maama waliwo abaagala okubba nga bayita mu linnya lye. But ngenda kusaba abantu abali eyo. Waliwo ka clip ako following nga ebintu ku social media. Kalimu omusajja yali ali mu nju oli najjo nakonkona omusajja n'afuluma bw'ati n'akwata bankoko baki abimuwe amukube n'ekifaananyi. Omusajja namugamba lindako n'addayo mu nju n'ayambala esuuti. Bwe yayambala esuuti n'abeera smarter than abadde aleese ebintu. N'amukwata omukono n'akwata n'agamba kuba kamera. Nga bw'olaba ekifaananyi olaba ng'oli yaawo. Ng'olaba ono ali mu suuti yaawo. Yaawo ono. Ono n'anyiiga. Omuntu yenna ali eyo bw'obeera ng'oli mu mbeera ya maama wa radio oba omuntu yenna ajja okukuyamba mugambe nti bw'oba ojja ne kamera tojja. So, ngenda kukopa ng'ombo ya Abayisiraamu. Dio bw'abaagaba kono tamanya. Okujjako nze nkira nnyo kigambo kigattako okujjako ng'ebintu wasonze bisonde nti olina bye wabiyiseemu beetaaga okufuna accountability. Nebyanga bibyo kati ng'eyo intenti mwagijje bibadde tebyetaaga naye baadde beetaaga publicity. Tebagijje mu ddwaliro. Ekiruma ekirala ente teraba. Gw'otegedde otya nti teraba. From a reliable source. Ekyankaayanya genda ekagga. Bw'eba eraba zonna z'osaasaanyizza okugendayo nze nzisasula. Ente teraba. Kati ente. Kati ente. Oba oli yalonze bulonzi kati ekyekyo nti obutalaba okivunaanaani. Yagitutte. Yalonze bulonzi nte n'agitwala n'agaba omuntu ng'aleese ekintu kyakuwadde gwe nyinza okuwa emmotoka nonga lwaki wampaddeyo kangwe let me follow my sword here and today. Kati saagala nnyo kwogera luyayi naye kanjogere luyayi kati kambabuuse eyagabye nti yategedde nti teraba n'atwalayo ente etalaba bali bakompleyininge agenda agiggyeyo nti abatwalire ki eraba awutaddayo. Abawala be batera okuwa emmotoka bakuwa emmotoka n'ogivuga wiiki bbiri n'efa ne bagagirete mu galagi oligituusa mu galagi toddamu giraba oba emmotoka bagenda gikola service tedda kati ente ono yaleese ente nga teraba n'agiteekayo bamugambe kabage kandeetemu eraba ajjeyo etalaba nsaba tuwummuze ente ndowooza ki gy'olinaku azawi yavaayo nannyonnyola.